Abatuuze ku kyalo Kasenge mu Tawuni Kansa y'e Kyengera mu disitulikiti y'e Wakiso baguddemu enkikwe batuuze bannaabwe abawera basatu bwe bakubiddwa amasannyalaze agabatiddewo. Ono omuwala omuto yanikawanira. Obyobwekyalo muganda w'omukubi ajja kuki amutaasa. Okumutaasa oyomwana akakalya akaana akato akajja kakola ki akajja nakakwata ku mama waabwe. Gumu naye nga saawa eno nga tugamba nti abasenze kabakubye nga tetunnaba kulaba wawe kava gagenda kukwata oyinza okubayoolaeyanisala gatambulira Abafudde kuliko Aneti Nakagwango na Badayani Kangoye asimwe babirye kwosa ne Jeremiah Sekalanzi nga bonna bafiiriddewo. Buvudde ku mpa yalinga y'amasannyalaze gye bayawayalinga obubi kuba waya nga yo baagi wayalingira ddala bubi nnyo. Omwana wa muzungu era awonyewo mu nju ono gw'olaba naye nga amasannyalaze ge Kasenge mabi nnyo bagawayalinga bubi nnyo. Amasannyalaze gano gasose kuba Aneti Nakagwa abadayani Kengoye kyokka abalala bwe bazze okugezaako okumutaasa nabo tebasimatuse. Baje banikanguye akawaya bakasaba kubaki abantu bawewamuse mukyala ennyumba ye gyasulamu eyo yayina kukaseera amasannyalaze yayiraka. Okusinziira ku batuuze ku kitundu kino bagamba nti amasannyalaze gano gaayungibwa bakamyufu ng'ategano baamala geekolera. Bakola amasannyalaze tebamanyi bye bakola. Bagamba bbeeyi ya bweyiya olina ajja n'agamba mpaayo ettaano n'ozimuwa amasannyalaze. Tusaba gavumenti etuyambe eteekemu ekikwekweto babakwate amasannyalaze agatali mu butuufu. Bwe batyo bavumiridde nnyo n'ekyabatuuze bannaabwe abayitiriza okubba amasannyalaze ne bafundikira nga obulamu bw'abantu bugenda. Ekizibu kye tusinga okukaabira kuba umeme singa amasannyalaze ogayingiza mu nnyumba kiri cheap kubanga okugasasula kiri expensive kati okugayingiza kyandibadde kiri cheap buli muntu yenna n'atasanga buzibu mu kuyingiza amasannyalaze. Naye ng'era organization evuliira okugikola bumene n'esomesa abantu amasannyalaze gaina kubbibwa bw'ogabba oyinza okufuna ekiso kifaanana bwekiti era akwate nabo tebakoze mulimu mulungi. Meya wa Town Council y'e Kyengera Mathias Mulumba Walukaga aliko byalambuludde ku njega eno. Bampaayo akakaaga mpaayo okumisafu by'amandaazi bavuddeko obuzibu tuludde waya nga tezikwatana demu ya red emu yakwendala muyokwendala yakina yakakobe waya naye nga ziva mu main switch n'olwekyo bano lwagenza okwanika amasannyalaze gamukubidde ku waya geegasa waya muli. Oluvannyuma poliisi okuva e Kyengera etuuse mu kifo kino n'ejjawo emirambo n'egitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omugenzi omukyala abaddeko omutemu ono omwana yawonye lwa nsonga yabadde mu buliri nga yeebase amasannyalaze gabakubidde wabweru. Omugenzi omukyala abaddeko omutemu ono omwana yawonye lwa nsonga yabadde mu buliri nga yeebase amasannyalaze gabakubidde wabweru era yawonye yabadde mu buliri nga yeebase era ye yawonyeewo.